Ejinja abasilamu banji wetaye mukusala edda dduha ng'okusala okukulu kubadde misayo kya Muvule Crescent mu kibuga ky'Ejinja. Okusala kuno okulembeddwa mu disitulikiti kadhi w'Ejinja Sheikh Juma Katega ng'ono yasome kutuba nga babadde abuulira akubiriza abasilamu okubeera obumu. Allah subhanahu wa ta'ala mu bitundu bingi yatulabira okwawukana, yakanti wala tafarraku, mutayawukananga. Agamba nti kino kyakuyamba okutwala eddiini eno mu maaso n'okulaakulana. Bakubiriza twegaide tube muntu atya tube mulala. Ekyayinza okuba nti oba ekyalisembyeyo, mbakubiriza buli muntu akuuma olulimi lwe. Mongeje mwe nabitene mu disitulikiti y'Eiganga olumaze okusala bakungande ku muzitu gwa Masjid Nuru ebwera empenga webasaddakidde ebisolo. Bano basaze ente 13 ng'omubaka w'ekibuga ky'e Kamuli mu Palamenti Hajjat Lema Watongola y'abaddewo ng'omugenyi omukolo. Imamu Abdul Nasser Mugo yagambye nti ente zino ziwaliddwa zisse okuva mu ggwanga lya Turkey, nga bw'ate akubiriza abasiraamu abalala okwongera okusaddaaka bafune empeera okuva ewa Allah. Gwena olina ekisolo kyo, olina embuzi, olina entaama, olina ente, osale kubanga baganda baifu abo bavuyira era baidde bakikola muno okwidwa okutuukiriza eiteeka ery'okusala ate mulimu n'okutusomesa. Hajjat Watongola akubiriza abasiraamu okusomesa ennyo abaana baabwe n'okwewala ebikolwa ebya sitaani. Ntitulekere okutwala abaana baife mu ngendo de tidimu, naddala mu bikolwa ng'ebyobuyekera, mu bikolwa ng'ebyobuseegu. Tomana ku mwana ebali kumutwala, buuliriza ng'omwana akaali kujya, twaikiriza omwana okujya mu buyekera. Ye district kadhi wa Busoga Sheikh Sinani Muwanika alabudde abasiraamu bakome ku bigambo bye boogera. Abayigiriza ba Allah, tukuume eddiini. Olulimi luno asaduka n'empologoma y'okuuma. Empologoma yonna nga w'ogikuumira ozikuuma ng'omanya nti nsolo nkambwe. Muwanika okwogera bino abadde akulembeddemu okusala Idd ad-Dhuha mu kibuga ky'Ejinja ng'emikolo gibadde kuyiganga Municipal Council. Okusala kulembeddwa mu Sheikh Muhammad Yakubu Magulungo n'asaba abasiraamu naddala bawala okwambala obulungi. Tubeerenga tutunuulira ennyambala ya bamaama gye bambadde ku lunaku olwaleero. Tutunuulire ennyambala y'abannyinaffe gye bambadde olunaku olwaleero. Naye nga twakikolanga tubateekerateekera bagende okubanga bayingira mu Idi nga bambadde bulungi, bambadde engoye ezimu esa. Ate okusala Idi ku Masigidi Umalwe Kadankala Muluka gwe Makuba mu disitulikiti y'e Namutumba otandise ku ssaawa 3 ez'okumakya nga abasiraamu bakujumbidde. Bw'abadde asaasisa Sheikh Farahani Maganda akuutidde abasiraamu okuyigiriza abaana baabwe empisa n'okubakuliza mu ddiini nga bw'annyonnyola. N'abakuba nti musomesa abaana eddiini busiraamu. Yombako omukyalo we Namutumba Mariam Nayigaga asaba abazadde okubuulirira abaana baabwe nga abasiraamu abawadde n'ente 2. Abantu bakuze abaana nga balina empisa, omwana ne bw'asoma ennyo ne bw'abeera ng'ali mu kifo ki naye nga talina mpisa, abantu baweereza tebamufunamu nnyo. Ono oluvudde wano alambudde ku mukyalo yazaala abaana 11 nga bonna bakiggala ne bano n'abawe tuli Idi. Naye ntono osobola okubeesaawo famire. Ate abasiraamu basabye Paalamenti okuyisa etteeka eriwa enzikiriza zonna omukisa gw'okukiikirirwa mu Paalamenti. Bino byogeddwa omwogezi w'ekibiina kya Gababunga Islamic Foundation Sheikh Besi Muzamiru ng'ono ategeeza nti Paalamenti ebulamu ababaka abalina okulungamizibwa myoyo. Ebitabo ebikulu webityo teryafuga nga talayinziddwa mu bitabo ebyo ne bibula abikiikira mu Paalamenti. Bino abyogedde awayo obuyambi bwakuŋŋaanyizibwa okuweebwa abaisiraamu bitundu by'ettirinyi ne Kibuku.